Oyo ye Mugabi Samuel ngaweze emyaka egy'obukulu 22 wabula bw'omutunuulira oyinza okumuwa emyaka 8 oba 10. Mugabi obutafaanana myaka gye yazalibwa n'obulemu bw'okubwongo oba kiyite Down syndrome. Obulemu buno bukwata bwongo era ebiseera ebisinga omwana azalibwa nabwo abeera munafu mu ndowooza mu kukola emirimu na buli kumpi buli kimu. Era bukosa omubiri gw'oyo kale ng'otuuka n'okumuwa emyaka gy'atalina. Loyi lule omutuuzi w'ekirinnya Namataba ekisangibwe bweyogerere ononga ye mama wa Mugabi Samuel alina obulwadde bw'obwongo atubulidde embeera gye bayitamu nga bba balina abaana b'ekikula kino. Nga tumulaga nnyo nti oba ye wanjawulo mutwale kyekimu ate ne banne bagambe bw'oba ayinako banne bagambe nti ono Muganda wamu mumwagale. Loyi agamba nti ngojeko eky'abantu ku kyalo okwogerera abaana baabwe kyokka n'abakulu tebabataliza era babageyanga ebeekatankira agaweke nti ge gabaviirako okuzaala abaana bwe bati batuuka n'okubawanuuzaako ebyakalogo kalenzi wamu n'ebirala bingi. Mugabi bazadde be baasalawo okumutwala mu ssomero liyigiriza ebyemikono asobole okukuza obwongo era tulabyeko n'ebimu ku ebyo byakola newankubadde embeera ye eyinza okulowoozesa nti talina ky'asobola kwekolera. Mkwana craft tissues, different necklaces, bangles, need your machine as it is the color. Obulamu bw'omwana ekikula bw'ekiti si bwangu bwakwemirizaawo nga Loyi bw'annyonnyola. Appetite ya waggulu nnyo, baagala nnyo okulya era okusinga tobulaba abasinga banene nnyo kubanga baagala nnyo okulya buli kaseera abaayagala okulya. Abantu bakitwala nti omuntu alina obulemu ku bwongo ali awo tategeera tasobola kuba wa mugaso talina kweyamba tulina muyamba buyambi tulina muwa buli kaseera bw'osanga ku kkubo be basabiriza ssente. Bangi abazaala abaana abafaanana Mugabi oluvannyuma ne babasuulawo wabula Nannyonjo Aida okuva mu kitongole ki Inclusion Uganda agamba nti bo baliwo okulwanira ddembe ly'abaana nga bano. Tulwanira eddembe ly'abantu abalina obulemu ku bwongo. Tutambula mu bifo bya njawulo ne tulwanira eddembe lyabwe. Kyokka ebikozesebwa ebitamala wamu n'ebifo mwe bandibadde bakuumirwa kya kusoomoozebwa gye bali. Obumu ku bubonero obweyolekera ku baana abalina endwadde y'obwongo ng'oggyeko ekyokubeera omunafu mu mubiri wabula n'obulago bwe buyita ensingo ebeera nnyimpi kyokka kw'okulya obwagazi bubabeera waggulu. Kisinziira. Abamu olaba banene nnyo myaka 9 nga munene nnyo togimuwa olowooza oba wabiri. Omukwate ng'abaana abalala tomusosola nti ali ayika emmere nti yitasoma n'emukwate ng'omwana omulala yenna. Waliwo n'ekirowoozebwa nti singa gavumenti eteeka ebifo eby'enjawulo mu masomero gaayo kyandyanguyidde bazadde b'abaana bano okubaweerera. Nannyonjo Aida agamba omuwendo gw'abaana abazaalibwa n'obulemu obw'okubwongo si mungi bw'okugeraageranya n'ogwo ogw'abalina obulemu obw'engeri endala kyokka bano balekeddwa nnyo emabega wamu n'okusosolebwa naddala mu masoso g'ebyalo. Bateekanye essira ku bantu abatalaba oba abafuna obuzibu mu kulaba abatawulira abalina abalema physically n'effe era bakyapulisa emabega. Ebintu nga bulubandi ebyo ebisavu ebyo tugamba tebalina kubyettanira nnyo kubanga basawo batugamba bafuna amasavu ku mutima. Obulemu buno okusinziira ku basawo bagamba nti bukwata omwana okusinziira ku nneeyisa omuzadde we gye yeeyisa ng'ali lubuto. Kiyenji Moses, Delta TV, Amasukkulumu.